kati omuntu akuwamu ebicupuli ye muntu akutwala amaanyi go gagende gonooneke bwononesi nga tomanyi nakyo ogenda kufunamu. Ekyo tukirabye mu Afrika kyekirutawaanya. Kibadde Kenya awo abavubuka abato bakeera ne balumba balinga enzige, basalako ng'enzige ne basalako ekibuga. Nogasinga mwegatta bwe mutyo ne mugenda mulimu omuceeri. Abantu bantabula naddala bannabyabufuzi ababeera ku opposition mu kifo ky'okukunga abantu bagende balime babakunga kulumba gye banaabakubira. Kubanga nkubuulire, oyagala amazima, buli lw'olumba omufuzi suubira kibooko. Zaatandikira mu ggulu, kasita sitaani yakunga bamalayika mu kifo ky'obakunga okusinza nga bwe yaweebwa. Kati n'abakunga kuwakanya ntebe ya Katonda. Oyagala okubuuza sitaani? Ne bakasukibwa okuva mu glory ya Katonda, ne bava mu ggulu, ne basuulibwa ku nsi. Olwaleero gy'emisota, gy'emizimu, gy'emisambwa, gy'emayembe, tekyali n'ayitibwa malayika. N'erinnya Lusifale yali alina ery'amaanyi, nalyo lyamugibwako n'afuna erya sitaani. Buli lw'okola ekikyamu empeera yakyo ogifuna. So sigamba nti abakulembeze mu nsi balinga Katonda oba bakatonda, nolwekyo tebateekeddwa na kubanga tebagambwako, era ensi tesaana kubeeramu kwekalakaasa. Ensi esaana nebeeramu okwekalakaasa ng'abaana b'oyo abakulembedde be bali mu maaso. Kasita omanya nti bo tebagenze kuwuga be bakulembedde, babajjayo ku masomero ebweru gye basomera be bakulembedde. Ababo bakyakulemya okuzayo, wasasulako ekitundu ka balance tekanavaayo, bali baamalayo sente ate ne bagula ne benzi. Kati ate gw'ogenda ku kkubo, amaanyi ogakozesezza bubi.